Namukadde Petrina Musana myaka 9 egy'obukulu yasigalawo ku bannamwandu abasatu b'omugenzi Byasaali Musana ku kyalo Namalumba mu muluka gw'e Matuumo alaganidde ab'obuyinza ku mwana wa muggya we Lukalo Steven eyeesomye okumunyigako ettaka lye eriweza eka z'essatu. Aba pulezidenti nkusaba buyambi oyo nambe nze ndi namwandu omwana wamu waliko anga aliko naga amaka gange aliko naga n'ettaka lyange maama n'abakooba. Nsaba buyambi mwide mu nambi muntu ase ku mwana ono aliko naga amaka gange naye naga n'ettaka lyange maama n'abbanja nsaba buyambi bwa ettaka lyange n'amaka gange Lukalo byaliko naga namwagana munda ebintu ebyo nabikola ng'azirawo aye aliko binaga bifuuke minisita Sam Mayanja nsaba buyambi mwide mu nambi muntu ase ku mwana oyo aliko naga ettaka lyange n'amaka gange. Namukadde Musa n'ategeezezza nti baabwe yayawula mu ttaka lye yali alina n'aligyamu ensoko ssatu buli mukazi n'amuwa olusoko olulwe wabula bwe yalaba ng'ayagala okulunda kwe kusalako ekitundu eky'ettaka ku buli lusoko olwa mukyala we asibe ffaamu wabula ebyembi walumbe n'amunona. Ekibali ekyo yakirekanga kikye kyakwayira mu nte oba ebisolo yakirekanga alikwayira era yaleka mu ente ntasobola kumanya oba yaleka mu mmeka oba mmeka ti yadirekamu aye ngono n'omulaalo ena yalina abakazi basatu bati yasalanga okuva kulaata okwikirira kumweta kugabana ni nankandulo ati kati Namukadde agamba nti Lukalo yeegasse n'amukuba mulekwa okumuliisa kakanja nga batemaatema ebirime bye kw'ossa n'okumwewolera okumutta singa teyeesonyiwa ttaka lino. Anaesomera kundita emirundi esatu ati nga terekuyira ettaka oba okuleka amaka ku byombi oja kubona ku kyono aleka aye gotaleka oja kuyiwa omusaayi. Nasimba mu ttaka lyange ebigogo emirundi giti yabiga mu byona byona yadde yantemera omusiri gwa dduuma omusiri gwa dduuma gwonagwona yaguyisa gansi ab'obuyinza nga babisimbye baasooka babika abaekika nabaasimba ebirowo ebyo yabiga abaekika baako bati biizeemu naabiizaamu yadde yabiigamu. Mugonde Christopher Yakobo omukuba mulekwa naye avuddeyo n'abaako byalambulula ekikolwa ekyo era nga balina kimukyama bankubira eno banvuluga kumpi bandikira eno nenulabo nanukira ku polisi n'omukuza atukulira ngaowe baba ifu yatawa atukuza baida naiku olwo bali abantu mwenda era bangu baba igwendeta babange ng'ali kulingirira ati yayongera nga bwogere wawula mu kwogerako ne Steven Lukalo Namukadde gwalumiriza okumutiisatiisa ategeezezza nti ettaka erikaayanirwa si lya Namukadde Peto wabula lyali lya muggya we eyali ayitibwa Edisa era Namukadde Peto ettaka lino yali eddiza nga Edisa amaze okufa era muzeeyi yamala n'alimuggyako. Ntagaano tobulaika kyeyabula bibirye tibyali bibirye lyali kumamba gamwetanga ebidda nene paasi eyo originali ntagaano bwetubatebulira bamama ebisa eyatenadde ebikitaiokisananaibali mukeemu gyawo okufuna ekitaka lyajaisa. Ono bw'atyo agasseeko nti bo tebaagala ttaka lyabwe wabula baagala bwenkanya era balina ettaka erimala kw'ossa n'amayumba. Aye,